Okay, neanza Gilbert Mutebi, asawa zino wetuogira tukusawe cha nabye wanga iranga General Muhoozi Kainerugaba atuse mchika echenyonyi 5XABR iranga agenda kubanga abamu esawa yona neenga wano wetuogira abantu webali agenda kubanga yanigizidwa abakungu okuli abamaje sako n'abaana b'amasomero abali wano okumpi abagenda kubanga bamwaniriza iranga atuse kusawa zino zenyini zetuogirirako nga ziri kusawa aboba tunira kusawa yo akusawa mukaga ne dakika 29 jeno ya tuse era buli jeno yetero kumutambuza yechika echa na munkanga 5XABR ye murese onako olwalero eno asubira okubanga agenda kuba ayanirizibwa okukosa banamaje naye nga agenda kubanga atuka ne kuwali abaana b'amasomero asobola okubanga ababuuzaamu oluvannyuma tugenda kubanga tusimbula asobola okubanga tuyita wali mu bitundu ebye Lukaya then bwe tutuuka e Lukaya agenda kubanga akola kye bayita stop over oba agenda kubanga ayimirira asobola okubanga ate abuuzaako ku bantu mu nnyonyi ate n'abantu basobola okubanga bamulabako bangi agenda kubanga ayanirizidwa omu ku bakulu ye minisita w'ebyokwerinda minisita w'ebyokwerinda Honorable Sempijja wali y'omu kubagenda okuba bamwaniriza ndabyeko afande Michael Katungi nga ye ambassador wa PLU ebweru oba yakwasaganya ensonga ze bweru ku lwa PLU ndabyeko omukulu Frank Gashumba wali ndabyeko omukulu LC5 owa Kigezi omukulu Honorable Nelson Nshangaba Sheija ndabyeko n'ebanamaje abalala bagenda okubanga bamwaniriza ndabyeko omukulu Honorable David Kabanda David Kabanda ya myuka amwogezi owa ekisinde echa Patriotic League of Uganda ate n'abalala bangi abaliwo ngabo olabe ekifaananyi ekiryawo saawa eno so embeera eriwo mu bakulu abalala ndabyeko Honorable Kibuka naye wali onako olwaleero naye wali agenda kubanga ate bamukwasa of course ekifaananyi jeno anyiridde bulungi nnyo oluvaamu ayambadde enkofiira ya Patriotic League of Uganda era ng'agenda kubanga akwasibwa ekimuli kye ng'akabona akamwaniriza bagenda maaso n'okubanga atulaba kyekyo ekifaananyi ky'olaba nga jeno agenda maaso n'okubanga abuuzaako ku bantu era nga amaze okubanga atuuka so yeye embeera gye twakugambye tugenda kubanga tukulaga omukolo guno butereevu mu balala abamwaniriza ye Honorable Minister wa Finance Kasolo Haruna Kyeyune then ndabyeko n'omukulu Baram Bargahara Atenyi ate ne Sara Kiyimba RDC Owerakai n'abalala bangi abagenda maaso n'okubanga bamwaniriza banamawulire nabo awe bali mu bungi ndabyeko n'ombako mukyalo wa Kitugum era nga ye Vice Chairman mu Northern Uganda Lilian Aba so mu kiseera kino jeno agenda kubanga abuuzaako ku baana amasomero ekirala jeno aze ne mukyala we kibadde tekitera kubaawo nnyo naye jeno asazeewo okutambula ne mukyala we maama Charlotte Kainerugaba era naye atambudde naye esuuti gy'ayambadde ndabye wano esuuti gy'akubye esuuti gy'ayambadde eringa ya mukwano gwange akola n'omukuto omulala gwe bayitawo nyango
suti jayamba donizo kuloza Riverland na yenga nabalala abamwaniriza ndabye kuwa no doctor ndabye ko Shadrack Nzaire Kaguta na yo wali okubanga amwaniriza amutsira kino na yenga anekane kanyo kuno chabaita okunekanaka okunekanekana jeno mutsira chinagenda kubanga abuza kubana ba masomero abana masomero twabalaze ko wali baba ku Grace Primary School abazo kubanga bamwaniriza dena agenda kuba abawubirako oluvanyuma tujja kubanga tu settinga okubanga tutambula okuva wano ate okwoleka wali mu bitundu bya Lukaya eyo yembera gyolaba wano bagenda masono okubanga atulaba ku Soul TV okubanga tukuwa ekifaananyi ekyo tusobole okubanga ofuna ekifaananyi ekituufu bagenda masono okubanga atulaba ku Soul TV tujja kubanga tuva wano tusobole okubanga tetutambula Muserengene remotoka tubalage ate coverage entufu olugendo nga berugendo okubeera nkugambe kimu gwe wekumire ku Soul TV ojja kubanga buli kimu kyonna okifuna bulungi nnyo bagenda amasono okubanga atulaba ngali ku Soul TV mukiseera kino olumaze okuwubirako ku baana ajina asobodde okubanga afunayoko ku kifaananyi ng'ali n'abaana b'amasomero era katugenda kubanga alinyako ku motoka.